Oguggwa teguba muka bulirwa sande mugataliikonfuufu tuloyige. Nga bwe tuzze tukulaga obusukulumu bwa bajjajjaffe mu kuyiiya ne batuuka n'okukola ebyo ab'ensangi zino bye tutasobola kukola, nga ne ku mulundi guli twakulaga engeri gye bayiyamu omufaliso, ate leero katukulaga engeri gye bayiyamu ekitanda. Bano baasooka kusula wansi, wabula bwe baalaba nga wabanyiga ne balowooza ku kiki kye bayinzanga okusulako, olwo ne bayiiya ekitanda. Ekitanda ekyo kye kyasookera ddala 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 mayumba gaffe agaasooka, kubanga amayumba gaffe agaasooka tegaalimu seminti, gaali gasubi nga gattaka. Basooka kuyiiya kitanda ekisimire mu nju, nga kino kyakolebwanga mu miti egyabanga gyekuzizza obulungi kisobole okuwangaala. Ensanda zaali zikola bulungi kubanga olusanda teruwumba. Notema enkondo zonnya oba mukaaga, notema emiti gy'ogenda okwalirirako, notema emmuli. Ekyewuunyisa, enkuyege zaali ebintu byonna, naye saawulirayo nti enkuyege yalidde ekitanda. Ebinnya by'ekitanda kino byasimibwanga nga biwanvu okusobola okunyweza obuzito bw'oyo eyabanga akisuzeeko. Wakipimanga nakyo bupimi olw'omufaliso gw'ogenda okukola ki? Okukola kuba emifaliso gyaffe gyalinga gya misu. Oteekayo ekibatu kyo kumpi n'ekitundu ky'omukono, n'oteekayo enkondo, n'ogisikoona bulungi enkondo eyo n'enywera. Nkeera bwe bawanga abakulu ekitiibwa, ekyabwe kyabanga kya binnya mukaaga, ate ekyabato byabanga ebinnya bina. Enkula y'ekitanda kino yalinga yeefaananyirizaako akatandaalo. Amagulu g'emabega nga gaba mampiko, ag'omumaaso nga gaba mawanvuko, kisobole okusitukamu kubanga emirembe egyaffe tegyali na piro. Zino ezaabalanga fuuti bbiri mu maaso wayisangamuko kahaafu okufuna okwezzika kwawula mitwetwe n'etali mitwetwe. Kungulu kwakyo baateekangako ekitimba ekyefaananyiriza ekiwempe ekyabanga eky'emmuli, nga kino kye baaganzikangako omufaliso. Bwalinga buvunaanyizibwa bwa taata okukeberanga ekitanda kino entakera, okulaba oba tekinnawumba, okwewala okumenyeka ne kisula eyo yabanga akyebaseeko. Byatinafuyanga amangu byalinga byayo, kubanga nabwe omanyi ebyayo tebinyweza, byasulanga okuseeseetuka. Kati bwalinga buvunaanyizibwabwo obwokikebera, buli okikebera nga kiregeye ng'ofune obwayi obulala ng'okiddamu ng'okinyweza. Okuva edda tekyaliko munaku, kubaba n'akuva edda twali mu nnyumba za subi, batusimira bitanda byaffe ne twebaka. Niwe wawangangu olina ssente naye tulina ogulaki? Ogula kitanda, ensi yali ekula bukuzi nga teringeyo akakati. Abaali bakisuzeeko n'okutuusa olwaleero bakyatenda obuwangazi bwakyo. Ekitanda ekyo nga kiwangaalira ddala ddala ddala, okyusa mifaliso gyaffe gino emikadde egy'ebisubi nga byo byokyusa, naye nga kyekitanda tokikyusizza. Era simanyi nti walubaawo omulembe oguliddawo ogwenkana ogwa bajjajjaffe, kuba bajjajja baali bayiiya. Buli kimu kyowalabanga oba kakati ekiriwo kyayizibwanga bajjajjaffe abo. Ekiwempe ekyateekebwangako omufaliso buli luvannyuma lwa nnaku musanvu kyaggibwangako wamu n'omufaliso gwako ne byanikibwako mu kasana okutta ebiwuka ebyabatigomyanga ebiseera ebyo. Tebwe baabanga muvuguddemu oba bikuwa oba ki, ng'okisitulako fuleemu emu n'ogitwala n'ogyanika n'onoonya ebikuwa biri, bwe wabanga obizudde fuleemu yo n'ogizza. Kuba ebiseera ebyo omulembe gwaffe oba omulembe gwa bajjajjaffe gwali gwa ttaka, tegwali gwa nnyumba nnyonyo nga tezetulina. Yali nga nfuufu, ng'osanga omusajja azimbye ekiyumba kye ekigagga bukomye naye nga nfuufu. Otwala okwanika oba oluusi mwazzeemu ebiku nga kino osooka n'okiggyako okiteekaawo. Oguggwa teguba muka bulirwa sande mugataliikonfuufu tuloyige.